Bali bamanyi oli yali mbu bao munga baina abakyala babiri brown sugar ne serena butter mufo byali bitufu because kati oli osoluga mate byali bitufu byali bitufu byali bitufu byali bitufu byali bitufu biri bya mutima ngero omuntu yenna ndi muntu nga omuntu omulala yenna nena we nalabanga ebintu bitandise okwesiba tebikyatambula bulina engambo waye kanjiyeko ekiddako kange kanjiyeko ewalala ndabe bangamba nti byamutima ebintu byomukwano tebabituma nsonga za mutima bebimpa omutima bangamba nti byamutima ebintu byomukwano tebabituma nsonga za mutima mpa omutima kale singa ebyomukwano byali byakutuma zenandibadde nnoonya nga noonya omubaka bakyagala okunziza mugenzi oyo bamwesimbamugwe okimanyi most of the people abasinga tebakimanya nti no he was behind the song first take us through most some people bali balowooza yegwe because music weneena ina engeri gyatambulira omulaanange nyinza nti ofaanana redi yeddoboozi oluyimba lwali lwa redi yaluwandiika n'odduwandiika era ndooza yafuba ennyo nzogezaako okutuuka kwekya kubanga ewakabye nyo nali nnyimba naye nga n'okutya ntya naye okimanya ebyaddala even during covid nga nkunoonya nga njagala okukolako naawe tunyumyemu here and there naye nga you're looking lovely tutandikire kukaviri akaviri ani akakwasaganyiza akaviri kano ebiseera ebisinga mbwekwasaganyiza lwansonga ye imeji yange gye nazuula nti zino enviri endala nungi naye tezinzijayo bulungi nye omuntu weetegeera n'ogamba waaye kirungi nkyagala naye makeup tuyina omwana bamwita bana bamwita sami makeup makeup sami makeup ali awe kabalagala muvubuka mulungi mwana muto kyakola akimanyi nga bwondaba ate no yankozeeko dda kati olwengoye ani akwasagabasi bayijuka tewali asuka oyo empale eyo bagiyita bati empale eno njagaliza mukyala wange naye lwakuba simanyi bwe bagiyita gwekola ekintu kimu sisaakugamba bwe bagiyita kola ekintu kimu ogende ewa basi beijuka enamba yeweeri agenda kuwa n'ekisingako wano infact bebi yaba gw'oba otwala nawe kenyini nange mwenyini kyogamba yambaza abasajja naba kati olabika bulungi ajja kukwambaza akantu nawe ogambe mbadde nesettingidde gwe ebyaddala mbadde nesettingidde gwe nga kanzie ya white era bebi gyali eka bebi ajust yabadde atambuddemu Christmas ogenda giyita so mutukula sokunyumiza mutukula 26 tugenda mpakuba omuziki paka kumakya tuliko Eddie Kenzo Musuza nina Loz Chris Evan Maureen Natume tuliko abantu bangi Serena Butter PC Larissa abaana bangi Mickey Wine simanyi nakumanyanga bwolaba posta twagitaddeyo abamusiba mazeeyo naye nga tuli bangi ffenna tugenda beerayo ngenda kuzomweza 26 ku Sande eno nenda kuzomweza 31 omwaka tuguyingirire mu ssanyu n'okwekulisa covid okuyingira omutwalo ogu tetwayagadde kiku tetwayagadde tulugunya bantu mba temuli uganda omutwalo ogu era boda mutukula tanzania saidi ya tanzania ekifo bakita happiness garden hotel tebo ya 225 naye buli muntu ali ku posto kimanye gyali kituufu of course mwami habitex wabanga ya organizinze buli kimu kibakinaoyo bwetuveeyo nga tusanyusa abaffe betunaabana aba batasobodde tutuukako kubanga waliwo abali ewala naye nga habitex promotion egenda kuba egenda ku buli wagizi twagala bamalako stress gumu gwokka naye gwe ng'ennaku zino olabika bulungi niyo management ekistambi clear shot ne management nga ekutegedde because anti olumanyi biri ebiseera byedda nga olibumbuwa simanya si papa lelelelelelele obuvuyo ne bujja naye ate you look more beautiful no sikulimba ebyaddala eri you didn't have you know we're not you know kawesti kati omuntu aba talabanga nimukumunyonyola Serena Butter nzo mugamba
aino busoma so bwo ino manya mulunje beni wachija waneno kuchifuba pum pum fire dem say yine ina la bikabronji hey. Kawato clear so change of management Eddie Raj wavai runa ko rucha runa ko rugenda terudda okitegeera so ne management yenkadde nyinzo bana vayo naye aina bingi bya nyamba ko ne fula serena butter enkola kolabo nyingi nakubanga nagendo tuke wa mwami abitex ngoreda ategeera omuntu aze uwe so echo kya manyi jendi jinava njijebaliza na yera ne kyenebaza management empya nti bwena jeno ya nyumungu za serena omukadde nga nenda banga serena omuyimbi butia waino kubeera bichi byaino kola so nenzi za bujja nemba nga nyina bingi byenjize kati mbanga line tini ate nebeera wo mu budde obubi butujetagira mu nga bayimbe wetagira management nebeera wo waka abaddeyo oli bulungi nenga teyo tekola ki tekola because basibabitya mwali mufuse ba mukwano muri mulavu ne manager ne muva ku mirimu ejabaleta aneda sife kubanga omuyimbi fa bayimbi okuyimba kubera part of banga kitundu kugwe tosobola atoba ne bonyiga ekintu ekinzo kukakanya ndozo inawuliriza music nze nganze okitegeera nayo omuntu yali atukwasaganya yatuka na foka bize okitegeera ate nekirala ndowooza teyagula banga mulimu jali nga kikola ng'okusanyusa oba okukuumirawo omuntu naye ngaate kuffe ye bizinensi yaffe so nagenda olaba agetinze biza ayingidde mu byobufuzi ekisookera ddala nze saagalira ddala byabufuzi nendabange tutute emyaka ebintu olaba buli lukya odda mabega nengezaako n'okwogerako naye nga banange ekintu nga kitandisa okola ki okuseerera ngendo la bantu bendi nabo bali miramwa mirala nnyo ne ngambo waaye ye time neerwaneko kwe kunoonya omwami gwe bayita Bitex nze namunoonya natunula industry ya Feno Anderson si nyangu nendabanga neetaaga omuntu nga Bitex ne nsaba busabisala ne ngamba mukama singa nyamba nampa chance kubanga nze gwe ndaba ekyali ekirungi kye nalina mu ye nti bwe yabeeranga n'emirimu yanjagala nnyo yabanga fani wange mwala omuntu gwegalala nga naye fani wo okitegeera so yalinga fani wange nnyo ng'atera okumpa ku mirimu newe mba siinawo waka w'amaanyi ali awo mukama nanyamba nanzikiriza wawulira otya kati nsoko nyumiza akaboozi omukubira akasimu sindika ka meseji ku Facebook, WhatsApp, Instagram kyali kitya nanoonya namba twalinako shemu ya Masaka bagiyita Nabugabo Beach yali ambuukinze okutuuka e Masaka kyali kizibu naye awo sijja kwogerawo naye yandaga kye bayita okwagala nga ndi ku stage nga ndina mukutya kuba nagenda mu ngeri etali nungi okitegeera ezo sigenda byogera nagenda siri bulungi naye yanzezaamu amaanyi okumanya nagenda siri bulungi natuuka ne ntya na mu ku stage na ngamba baluddemu muddayo oluyimbe okitegeera so yampa amaanyi ne nzirayo nga nkirowoozaako mukama nanyamba nenfuna ennamba ye ne mukubirako nga muntu mukakamu nampa tayimu ne tumiitinga ne twogeramu mbandyawo ng'akkiriza because ebiseera ebisinga nina abantu abakyala ddala abadiringa naye bamanyi ogamba oyo okola naye yakwana oba anedda bambi omanyi abantu balina kisinziira omuntu engeri gy'oyagala okutwalamu gy'akutwalamu naye nze ebbanga lye mmaze ne muzeeyi si ddene mulabamu ekitiibwa kiyinjali nga kitange n'engeri gyampisaamu andabanga muwala we anjigiriza ebintu bingi nga taata tubanga taata n'omwana era ne wemba nkoze ensobi anvunaananga omwana gwazaala okitegeera so kati ekyo tosaalemesa abantu kwogera kye baagala balina okyogera kye baagala naye nze gye ndi maneja wange ate muzeeyi wange nkyamina bingi ebyomuyigirako omwalimu akatandika okukola buli omu nalowooza nti Serena bananga ali lubuto naga tekisoboka yali kutibina nga tekisoboka bizinesi ebigudde ki ekyagendawo yali akulisa nnyo nedda amanyi kati covid
tubadde n'obudde bungi ewaka Anthony. So nagenda nenfuna nentakako kawait era kololo yakyogera ku TV yakomawo nangamba encya njagala obere nga buli ku macya n'olweggulo nantekako omuntu kati nsaze nzizeeyo okitegeera. So wali kugejja mu neddembe n'okuwummuza ebirowoozo nali na stress nyingiko we najjira. Wempuliza oluyimba olaba olwo oluyimba bangamba byomutima ebintu by'omukwano. I listen to that song okuva lwaira kafuluma nzijukira bulungi nnyo nali ne mwamise papa twali mu motoka n'anvuga okuva gye yali nga mpuliza the same song, the same song. Yeah, si mu bubi nga okay. Your voice is beautiful, lovely, then n'ogenda n'oleeta waakalala nga muzina mulinganga banaab'edda Baby yagwe munange yagwe munange njagalo manye nze kusubize byange chovola bakulokera munange e mutukula yemwe banange tugende banange ochitegera yola bete dobozi. It was so lovely but you are also kayan wali kato kati now nina ichintu chenkuzude ngatuogera kati kati ina husky voice ato mutunga inasko voice babira babi au tujukira bantu ngaba Whitney Houston kasi soko mulile ka husk voice ne kalieri wagwan. Can you change both of them over? Yan so si sobola changing na yes sobola biberanga obanchi kunyonyole enti anti kisinzira kiyo luyimba lubaluze ya kati oluyimba lwa gwanta malwe nakoze nini na lozi tosa dule tate kuyegwe munange. Oluse doboze risaka vumanyi ne donko zenye vitu vingi risaka denyo doboze risaka volusi rubera ko kinga ya wansi okitegera. So nayenga nange ndavirawo kati ndavirawo if mami Abitex nga mukutufu amo because abasinga bagambo ya kwana wakasafu na kwana kati ngomutunulize kicho inzo mugamba no mukama man because kati no video taliwo by the way taliwo iranze mbadde ndi wakaninziruke misinde na offices opposite nziruka ningama ni no kujja nkulabe tunyumyemu. So wabanga mwami Abitex alaba because taliwo abas managers abasinga dala basajja baba kwana nga bitufa bayagala bidi nawe kuchidota kuvako ne talimo kulaba kicho izo mgamu mgamani walai wanda sango yogira mazima umwane kati ngataliho ha wena yogiroza namala binji ekisokera dana ne wendi kati okitegera nzani ali ku launch nga mperekeddwako edikenzo abayimbi bonna okimanyi mukusoka abayimbi tebali na mikwano janganga kizibu no mulaba muyimbi munno okitegeera nkoze ennyimba ennyimbe nungi mu COVID nga tetukola ekyokubiri sajja na kintu Abitex okitegeera buli kimu ambeereddewo simanyi bwe nyinza mwebaza okwebaza kwange eriye nsaba busabi Anderson mukama atukume tukusigale nga tukwatagana afunemu nfunemu muyigireko ebintu bingi oli mukyala mulungi. Oli mukyala mulungi beautiful as in beauty ate ne character yo oli muntu mulungi toli wambwa ate naye musajja yo ni abasajja munange fe tuli bantu ba Buganda wachana akera ku macha tugeze akedde ku macha nagamba serela bata na imba kaima pako mpako towebula manager wa no I'm just saying because muntu tucha buntu towebula manager wange echo chotu kireke tasobola kati waliwo abayimbi abapya abakutunulira they follow you know you inspire them balabye your journey olimo kumwa advising tugeza afunye management omanyi baagala management gwe kikwangu irofuna ne bo bambi kibawo obuzibu nina afuna management baagala oba manager musajja ye mukyala because tuli kugwe oba advising olawo nina nga mu situation weti omusajja oba kiri bwe kitukolanga bwoti kino tukikolanga because kati management ogitegeera yo an experienced artist obimanyi Anderson njagala soka gambera naddala bawala bannanga abajja ebintu of course si byangu tebiringa bwe mulowooza naye kyoyina soka okumanya ekisookera ddala obugumiikiriza ekijja mangu kigwa mangu obugumiikiriza teweekaka
kuwayo bulamu bwo olukubo yagale ekintu kyota sobola tuka ko kati katonde yakuwe ekitone ekyo munyonyole omugambe nti mukama wampe ekitone gwe mulimu gwe wampo yagala nkole ntya kubanga nze bwe nebuza Anderson nasoka mukusoka okuva gye nava nali simanze nsobola nokera kumacha nonkola ko interview nga ntya buli omu agamba tosobola kikola toyina wojja kuyita agenda kola kyoyo okitegera nene wunyanyo tewali atananyiriza so katonda wali mu buli kifo ekyokubiri empisa bofuna omuntu akuteeka musendeza kugamba empisa nyinza okuba nvuddeko management endala nenga ate mbadde yoko ebbanga n'obugumiikiriza nabingi byenda bye okutuuka okukera ku makyankoleki nveewaawo obugumiikiriza empisa kintu kikulu media tubeetaaga nnyo bannamawulire mmwe okuuma emikwano mu media kola emikwano nga gya kuki ku mutima mukwano gwo waba ayagala omubeererewo mubeererewo nga naye bwakolaki bwakubeererawo okitegeera katonda omuteeka mu nsonga zo kubanga katonda yasalawo buli kimu bwagamba nti okyalindako oba okyalindako akaseerako kajja kolaki kajja kutuuka n'abantu be tubeera nabo okitegeera bwagambulira gw'oyita naye okitegeera bw'oneekwata mu ngeri era bwe bajja okutwalira ya Man, you know, it may be so inspiring. So musically, even to be inji under new management. Katungenda tukola bokodioji. Oh, sorry to see that. Pina bakola bunu, tukoli bunu, tukoli bunu. But your woman ya. Ate olaba abitex adaba kubira mbivo. Katika ya ingi demba yimbi. Omwa kugujja tuleta lubamu namba. Abantu basinga anti baloza wa people power. Kati waba people power kati baba loza ni bachali be naba people power kirimu obuzibu okwa people power ina remu ye ekitufu kye ye muntu mulwaninizi wa muntu wa wansi which buli omu fenaje abasinga ku fe nze sigenda kwegulumiza nze ndi wa wansi abantu mwe abantu betumiti nze betusanze mbukuru abantu bere mutufudde kyetuli naye nga tetusobola kwerabira gye tukola ki ekisookera ddala nze naliko wa wansi Bobi Wine gwe yasookera kukwatako okitegeera nze okitegeera yasookera ku nze nga tansabe yadde ennusu okitegeera so muntu w'abantu ovudde ne ku ebyo ate ne kino ekintu akitegeera takigwamu bugwe Walai, kambabulira amazima mbadde ndi waka ku offices ngenzi okulaba of course ngali ku TV nziru semisene ninga makanzi tenkole a simple chat naye nga tumaliriza kati ngenda kukola bwe ngenda kwa microphone ngende mabega camera nze mini nga nkwata bukwasi naye nga tunyumya so naye nga ngenda jikuwa nina ekintu ekiri very important motoka kikati jo kiddemu awo tuba tutandikira osoko babulire motoka ni motoka gye bakuwa microphone yino kati aha kati gwe kwa moto kaje bampa new wa brand new new brand new enamba sigene jiba gaba kwanga wali wa banno nya bantega tega nenga mpia echo wali wa mukiso gusingongo wauli rotia ngaba jikwadi sisobola na chinyonyola gwe chebo manya ntambulira mu AC ntambulira mu AC full tanka eyagala tebyali byangu because weda ni mubanyonyola ngamba gamba you looking good they should look at you starting from the hair so kola ka kabiri look at the makeup look at her Tochi susa aba wagizi bange banziza mwesubiringi nako nacho cha nyongeddeko okitegeera banyaniriza nogwe nali nsere de byatara abawe nali ndaba TV nenda ba mami Abitex na gamba ahwete aina waka kati let's imagine we having abantu babiri we are comparing and contrasting yes simple do you know Abitex itu inao sepapa abona balungi kyenyizo kugamba Anderson ti sipapa inawe yanteka okitegeera yankolera collab ezanyambako ainawe yanteka yakola Serena Butter naye ngenda kwebaza Abitex nti antegedde ng'omuyimbi nti eri kyaliko side endala nga kiina we kyekubira muko olw'embeera y'obuntu
okitegeera mu by'obuntu naye kati ndi free nkola bye njagala ndiko abantu abandabirira okitegeera omukyala mulungi kikyo singa okweyagalako ku mubiri gwa bulamu ku mubiri gwa nga tusobola okukiraba ne tusitunulako kyosinga nzenna neeyagala simanyi nze neeyagala nga wendi sirina we nsobola kukompeyalinga Because of internet, do you think of ever getting a man and settling down, getting married, those things? Because now, now is cheyomeke. Nzendi mukyala omukyala yenna agumiddo oyina okubeera n'omwami oyina okubeera n'adressi naye kati neehumuzaamukko lwa nsonga eyo gye nasookera tewali kimpapya kati njagala sooka kwesetinga guno omulembe gwe tuliko kati buli omwani alina kaki okitegeera njagala sooka neetereeze neesetinga ebintu bingi mbirabye waliwo byendabye nga mbadde mbyetaaga mu bulamu kati bye ndiko naye nga gye bulijja ngaera omuntu yenna tezigula laavu tezigula laavu ekintu kya sente kiba kya sente ne laavu kiba kya laavu laavu mwoyo laavu kwagala laavu kya buntu laavu gift okuva eri Mukama Katonda tosobola gigula sente gwe kyoba omanya sente zigwawo osobola olya emmere neewooma ekiro n'osula mu maziga abakyala abasinga ennaku zino balowooza oli tebamugudidde iPhone 13, iPhone 12 nga ye agamba waba tasobola bimu yakanfuna bimfunira asobola ofuna abifuna naye ngate ebintu gwobimanyi omusajja alina sente zonna empya n'enkadde n'omusajja ng'omulinako laba eyaddala wallahi mumazimani wagwe oyinza okugenda naye gwolina experience anti waliwo okubeera ku muntu ng'omulinako laba eyaddala naye nga ye talina yaddala gy'oli newabeera wakuyinako eyaddala ng'asobola okukubeererawo naye nga ggwe tolina yaddala gy'oli kyovola abantu abamu babeera twin one okitegedde ng'ali eno mulavu ya sente ne laavu eyaddala avaeri nadda eno okitegeera naye era kisigala kigamba nti laavu eyaddala yensonga enkulu nti era kyonna ky'onoonya eri okifuna n'omala n'okola ki nze kyenyinza okugamba bawala bannange sente tewali atasobola gikola okitegeera bw'oba osazeewo okwagala ng'ofunye omuntu akwagala ne musemuga kati tunoonya sente musobola ozifuna ekikulu kiri nti Katonda akuwadde omuntu w'omutuufu okitegeera kika kigoyinza osetolinga down naye nogamba nze njagala omusajja nga muwanvu saagala musajja bungi njagala omusajja bwati saagala naye era muwanvu nnyo atleast njagala omusajja oba alina obwongo omusajja kika kiwandifunye sisobola jajinga Mukama Katonda wange kubanga simanyi omutuufu owange gwe yantondera afaanana atya naye njagala nnamba yange oyo Katonda gw'alimpa n'angamba ennamba yo yeyeze gye nandyagadde oba etya nga Katonda gwe yawa obuwangaazi bwange nti gwe nja okubeera naye yajja okunsanyusa ebisigadde bino byansi tukola bikole oyo mukwano gwange nnyo twogalula mbuuzaako nemubuuzaako ali bulungi n'abalala akasembayo nga kabasajja boka nga si kabakyala nga kakwata kuki konna akagambo kalungi konna oyagala ngenda kwogera ng'omukyala eri abaami mpaji nene nnyo mu bulamu bwaffe abakazi ne bwe tukola tutya ne bwe tukoowa tutya bazanya lolo nene nnyo mu bulamu bwaffe tubaagala nnyo naye tugezeeko tereeza ebintu ebisinga byakola ki byakyankalana okitegeera tubaagala nnyo mutuwagire naffe weetuli muganda wange gwasinga Henderson okimanyi Henderson kwagala nnyo banaye mbadde ndudde okulaba empale beijuka yenyini agimanyi leero agimpadde empapa naye nga wali buli omu amumanyi bamuyita basi beijuka yatwambaza netunyirira nga bw'otulaba akanamba ka basi nga lwaki sikasoma kyekisinga n'obukulu ekyo abasi muntu mulungi omanyi omuvubuka omukakamu musajja bambi muvubuka mukakamu talina buzibu
Osobola munnyonnyola mu mbeera yonna gy'okoze eki? Simu yange ekyankalanye. Abasi, where are you? Enamba eri 0702 0702 03 30 53. Wali awo omwagalidde omusobola omufuna. Love you. Bye. Bye. Good night.